Olukuŋŋaana lw'e luwedde, wabula kati olukuŋŋaana tutunuulidde lwe lw'eiganga. Naye olw'eiganga Bam Lulenzi omu ku abalina okubeera icon ku nsonga y'olukuŋŋaana olwo yalwesambye. Era Bobi Wine we yazze wano mu kitundu kino eky'e Busoga tannaba kulabirwako wantu wonna ng'ali ne Bobi Wine. Bam Lulenzi bamuswire kumbali. Era agambye nti kati ali mu kulinda. Yafunye petition, yagitutte petition eri akakiiko ak'ebyokulonda aka NUP okwekubira enduulu ng'aga nti kaadi bagiwadde Abedinasa Mudyobole, bagiwadde muntu mukyamu. Obutafaananako ng'abalala bagenze bawaaba nti abagiwadde omuntu mukyamu, yaga nti ali kulwaba obuli bw'enguzi. Yasengeddeire ku ky'okumana ke mukyamu kubanga kyenabweyineku nabwine ku social media nga bali kumubuuza nti tiwasoma, yatwalayo ogundi ya senior 6. Kati wotemeteyo ku minzaani Bam Lulenzi ni Munanasa Mudyobole nani alina empapula edizitogaawo. Kati ye sokole mudoofu ne mulwanyi Bam mubawaaba ng'abalabazi bawaaba teyeesigamye ku muntu mukyamu, yeesigamye ku buli bwanguzi. Aga nti kaadi Abedinasa Mudyobole yagiguze 4,000,000 alina n'obujulizi. Anti bo bakoba bati mu kibiina kyabe muzira kulya nguzi, bakoba kati gavumenti ya NRM n'erimu enguzi, baga nti NUP kale kwidda mu buyinza ng'eri kulira nguzi ku kakaadi kapapula kabakuga ge banaafuga tituba tutunda ku mitwe. Bam yatukobye wano mu evening drive ati mukidi bulungi nga nali wa NRM, ekyantola mu NRM mivuyo egyo n'obuli bw'enguzi. Ate kabiri yono yagiire nsobola okulwanisa enguzi. Kabiri kyaneewuunisizza ino ng'ekinaniriza eno buli bwanguzi. Waliwo kendi kwenda okubebuuzaako alina evidence eraga ng'ole kaadi yaligula 4,000,000. Agirina ssebo. Esente ono yatunze ennumba eno erigana okumbakira einuma anti gano ali amaka ge bankuba yagatunda oba nawuliddeko oluvuuvuumu ng'ennyumba eyabadde wano mu Jjinja yalugenze. Waliwo ennumba erigana e Bugodi mu maka ge gali awo malungi ino gabanaka ge yatunda kuba abantu mbu oidwata bobotula munwa kuba nawulire nga abega bakati yatunda enumba abalonzi ajja basolokezaaga mbw ali kwawo wa mukwano gwe wajja obatanga oba kituufu yeyakolera parade yatamungira najja n'akumba mwirina numba kyeno Mudyobole gyanayo muno gye yatunze. Aye nga Bam bw'aba nga alina evidence kuba yatukakaisa nti alina nti nina agituge tibasobola kwirira 4,000,000. Yabaire mukambwe yakoya ati Bobi Wine yabanga Kampala nga ali kulya chips nga yali ali kubonabona nga yali ku ground kuzimba abantu strategy ditambule bali ku actually Bam ne Manjeri kibakutwika bali mu kufujja omuliro. Mbera ati Manjeri mwene yakobye ku gundi ku mikutu yakoba ati kufujja omuliro sebo ati God kati basobola kujjimwemba baagaaki yamwese eki mwina ayine bwe yamwese erina yakati Magwaya yakati Magwaya nze bani mekade bage Magwaya aye Magwaya yabiseemu era Magwaya n'ekintu kyaliko in fact yamukolera akalubayi oba timukitegeera era bwayituka nga batumukazi kati bani nze Magwaya yaimwe ng'enduulu ekuba. So waliwo ekintu ekindi kyekitagisa okubiringamu Magwaya. Abantu abasinga bali kumwemulugunya bagamba tebannamutegeera bulungi bamutegeera bate benda kujja mukunkulisi era sebo Magwaya ne bwayitaawo anti kituufu eziramu ninze Magwaya timubona anti nga Magwaya nze timubonangako nze akamubona emirundi Magwaya timbwa mu Lusoga Magwaya tinebembwa wa muzanyi wa mupiira sebo musambi wa mupiira ne mu Lusoga era batukanga ati Magwaya diri kuliira kuliyeyo Maguja ni Magwaya ali endawulo waliwo endawulo Maguja. So Manjeri abayamani nti Magwaya tibagiye kandi bajaji era yayidanga nga yena tibamwije era abantu babuuzanga omutembeina bw'otunuulira actually bw'olingirira ekifaananyi n'olingirira n'imwene tibafaanana bw'otunuulira ekifaananyi kini mwene wundi mulwanyi bw'otunuulira akalulu kaba 2021 ndowooza Magwaya yali esinga yali Manjeri kuba waliwo oli omulala yasimbanga ebipande ebingi yali Manjeri waliwo Namuwanga. Linda nti nkobere ekintu kyene NUP kyekoze omulundi guno kyeyakola kyene kye baakola omulundi gule anti kyendi okugamba Namuwanga ye yali asinga okumanyika ennyo. Mwana waife wagano yasomeraga yali mu youth council yaida yesimbawo ku kansala kabiri yaida yaba MP. Ono tiyesimbawo oku Waire kubwa LC waire bwa kansala baibo yajja bwene yagwa mu kintu era ni kumulundi gule Namuwanga yalina billboard mu town yona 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 nga kwedwire Namuwanga ngera bwobona kyebakutika bwali buti kyegaye nti ku mulundi guli Magwaye yali mangi eri ng'abantu tebamumanyi yamwete ebyo baga anti tiyamwete ebyo tunuulira kino na kiri era ye yakiva mu bulungi yesirikira mangi eri ekyamuweesa thimpase mu bantu n'ekyokuda ne gundi ey'omutembeyi abantu b'enenge gye bali ng'akati ono munaku munaife yena yena yatwera gundi gyaviirewe nga abantu bamusaasirira awo abantu bamalanga omunaku oyo olwafuna ku ssente kyefuula nze kyobona akalulu kano akabakyala niwe NRM aye nja kumala gagagira mu FDC kamale gabwa n'oyo ono Namukwasi kamale gabana Namukwasi we mulwanyagira ebyo tonsina nze ndi wa Namukwasi buti olwokubanga mafa byali mutawuli mu ogwesiba ku Namukwasi ono tambula ono Namukoba wamma ekino kino Namukoba tambulanga na wave aye tamutanti tali kuntegera buti wena tukuli tutya anti mbegano bona ono olwokubanga Namukobye omukali mu Busoga wano ali mu Jinja City nakoba ono nti nandala mafa abyo gwe mubona alina ekintu ekirungi nti mugabi bw'omusemberera nibw'oba tomuwagira timukubaganya ebiduubo akuwa ate biliyoniya sebo buti omukulu ali kuwagira nekuwagira Namukwasi akolagana ne Mafabi nti FDC yetuli kwogera olikwenda kuleeta mu biro ebyebugiri woofiisi ye FDC Namukwasi agituulamu wali ono era bakolagana so mulwanyi ono ebigambo ebyo tibitegerekeka nze ndi kuwagira butinza omusaadde wa NRM ninza obutakolagana na wa NRM okolagana naye aye Nandala Mafabi yesimbye ku bwa president ono yesimbye ku bwa bakyala wa MP kati nze kwendi wendi ola alina omwandula mu bantu yakoba ati ono alina fulaga yaife tugenda kukola naye Nandala nayandula ole kinze kibindi ndi muyaka mu kibiina ebindi bana kodi wa kaida mu bwire aye tulengezaayo twabona yabadde mu Lusaniya naye bw'oba otunuulidde mukulu Mulwanyi tutunuulire ku kalulu ak'ababaka abakyala mu Jinja City tulina Magwaya oyo mulala tulina Manjeri ne tubeera ne Nabukwasi ne Musika Aneti Musika wa NRM so gwensembezaayo Aneti Musika yakagwa emirundi emeka so Aneti Musika obona ekisa kijja tugema bete kyebagema nze ndi kubategeera ino nze wama abantu bano ndi kubategeera so tutunuulidde kati tugenda kubeera n'aba opposition basatu tulina Manjeri tulina Manjeri wa opposition wa kibiina kitya ali kujja ali kusaawa so Manjeri agenda kugabana ne Magwaya Sara Lwasaasula obululu abe FDC we bali ne bamulwanya abe NRM abamusika we bali Manjeri abantu abamuleeta mu buyinza yatwerabira nife aba eri abandi bende kwamba bajja kumusaamula ife aba NRM twatandika okulwanagana ku bantu abaali besimbye waliwo omuwala awo gundi omuzaani wa firimu bamweta oyo omuzaani wa firimu.